Kabakadde Kalugambo n'omusama Joseph Atseguya president waluo wasuzotia. Mbulungi nyama wasuzotia. Neyoza. Katika tutandikile kugenako aga Ziggy wine. Ebangambi afudde saa mkage mabega. Ziggy wine ngamanya gama tufuye Michael Alinda. Nyaka asatu. Uyabade mune wa Bobby wine nyo. Bangambi. Lea tutano kwega takiri nya wine. Ngaba uli yaba make wine yaani mwebitio. Nenga omwana oyo. Mufaya base mwabadde akanika amasimu ku Chase Johnson ngewandege yao Sapporo aina farm yennimiro aina aline nimiro alimo obutunda akola chi alunda najja mufaya base naimba nakanika mukumiziki bwebito bwebito nakola oguno naguli wa Bobby Wine kagama nakola ku internet nga blogger wa Bobby Wine nga bola bashibaga kato erebye ebintu kutambuzagano na gali ekyo bwe kityo bikwatagana ku Bobby Wine mukuru abadde wa swaga piki ya jiraba hiyo ngiliko Ziggy Wine iyo nae omwana bamu wamba jebufu deko soko soko liko Bajjo bamu wamba ni mamutu ngula mweli iso ni mamutu wale mulaga wadi mulago wadi mulago wadi 12 paka jia fili de ichiruchari usanga tamu aba imbi abo bora ba bagenze gulu no Sophie Gombia na Bukaru akulira Uganda Musicians Association olise kamate kudyo ono ono no zaiwa bya maulire akola ko radio Justin and something Justin B ayo kale ngabageze yo okulaba amagezi tukole tutyo mwana ali bubi ngabukedde bagambye rwali ntibadde bayiya kumutwala Nairobi bukedde olupapula lero someko bya ebintu binaba ebirebi byo mwana kati ne babagana no kubeifananye tambuza akawo tulabe kati ne babagana no bakwe okumukubeifananye no kumulabako ngachiteberezo mwana oyanze ko yabadde ya afudde misana nga wano bawuddisa buddi era president w'abayimbi Sophie yavudde yanyomba nnyo mutugana mutya tuzze okulaba omwana muyimbi munnaffe nze nkulira abayimbi luzero kikolwa uma tuzze okulaba kyekyo kola muganye naye nga bali nabo tobanenya abafiirwa babale tebannafiirwa by then aba family nga bali munnaku yaabwe okay naye abawambye bano bebaani atani amanyi mwana bamulabye muzzabuzza ngali mu mbeera bamulabye muzzabuzza kati Grace kamata inembozi yabadde nyumiza engeri omwana ono bwe bamuwamba najja mu ddwaliro ne yeleeta naddayo naddanga ali bubi naddayo kati finally ne bitabuka ekitegeza abadde nga ajja okufuna obujjanjabi kati ye statement tebaagi mujjaako nti baakuwamba ati ekyo kakati nga bagamba nti ntensibere efale banyibanyiniyo kati omuntu waba mulamute olumu mugamba ajja kuwona ajja kuwona kati nga Bobby Wine bwagaa nti bano omwana ono musabire kuba embeera si nnungi kati bwafaate muddayo ne mitabukira ddala ki kyali kitya yo statement loza tugenda la mmanya bumanya nga bwe tunanamanya nteekateeka za kuziika iba muziika luddawa Kitalo nyo. Nyo tusaside kaba family ne nganda kitalo dala abagumie kitalo naye nga biyebyo babadde Sophie Gombio yogula bando no, no, zina manyo omukyalo oyo bangamba akolera dala akolera dala omwe kintu akikola na manyo baso kagambo oyo yani ebintu bire bya basajja abakuru bani kati oyo ngani abuza abantu Nenaga anti kati njabala ganze na Bukaru. Kati anti kati mumutege. Mumutegedde bulungi. Kati omanya anti onebwe yesimba wasobola kuba honorable mtufu. Wanji. Yeyo. Kati kati tukole tutya wano buli omwe agala kwesimba o kati tukole tutya. Era biri abiri mukaga. Nawo oyinza okujja. Anva konze. Nze sobola kulimba. Sobola bya bufuzi lwa nsoga. Sobola kulimba. Omukatu li kitalimba kati olimba. Sapule kuli wano. Nga olotandika ngenda kuleta wana amazingo mayito jagalita. Mbatumanyi n'olugambo lwetagisa muko nedda kunsonge nedda era kati kati ate saa kunsumbwa tugende maso tugende maso ati by the way ne bayita te net news teruba lugambo saa kunsumbwa nze kati oli afudde kati oluba lugambo ki maulire kati kankudize ke kirala tuzeo ganna kutuzeo gasanya tuzeo ko kusanya kuba tubade tuzikide nnyo tuzeo ko kusanya kubanga mutufu tubade tusenyo munako nyinyi munako embaga ya Bridget na mitala ha bangambi abasoga cheva kozo mukolo Enduru kati simanya igeri abasoga bana je babi yingide mwe bote bagenda bweru obululu bwabadde mu soko leke kerezi yeno njogere Saint Gregory Catholic Church San Mateo United States State of California. Ochigumiza. Kakati obululu bwabadde oyo bamita EDK Chironda abera Colorado asembe ku ddyo.
Bano bana bafudde mu states ezenja bulunga bwo. Ruth wanyana. Twaliri wanyana. Ava mu Denver, Colorado. Bafudde Jennifer Kabanda yasodde kujolobuto lukuru nyo lukuze. Abula mu katono okuzala. Kati bana abachala. Baomedo Ruth wanyana. Oli wini munyenga. Onasemba wakati bwo nalongo bayiga. Iyo ati nunungala bisenyo. Okuchusa kwa bade wali. Bridget yachusize mirundi nga. Omwogezo mbi agami milioni nga namba. Neno ze mirundi nga musanvu. Nga naba nempelekeze no nebichi. Nabaze kumbaga bwe bachusizamu. Ebyo sente bye zikola. Oyo wini munyenga yavudde Florida. Okay. State of Florida. Neba omedo mukolo. Ola omwana wange boleka. Nayenga ebyo buwangwa bino balaze ka abazungu. Nze sirabanga mugolo abera mu Gomez mu Kerezia. Bridget gwe nasose. Ozaye abantu kunono nobalaga jovudde ye banaye mwe namukulikeyo senugi senoga abavudde mu LA mai na makokiro owo mutima nyago Juliet Kaketo Rogers Muyanja banaye mwe bali kwesa mukole kwane baweleza obubaka omuko Arthur Lloyd Sembusi omugamba gwe muko omuko gwe twawa dom chala sa ati nawe nebwe katojja kunyenyola ebintu ebimu gatuvudde wala kati sokola bembaga ogambe banange Ni excited and that's mainly a cobra. Nze buja china mtara wa mulio wedda sina chenalimba ndesikuka nako. Me munango nakuwalira nakusomozi na satu. It was something like a year ago mano wa msembusi. Yanga mu mchara wangu. Kula vyona zele zira na byokoleko. Nsaba obere mchara wangu asemba yo atero wempeta. Kati munayi nakuwalira tuwa no kwatsa no hotel. Yabo tubudde tugenda kusula ngira mu after. Kati tugena mchachi, batukate mbukumotu. Mwewe nanda kuruwa iloka. Mgemba katena bakuja mkwano toko wa msuri. Na hini ya limukuhu, mkama kijatake kama chicho, kisigala chichari chicho, emirende na emirende. Amen. The maids, wait. Oh, yachu sisi tena yambara gome soruva nyuma. Kati orabo mchala bademo green. Mami jali ya. Aita tio mgoni. Mchala mkuano gwe nyo. Bridget yatuka America 2011. Oyogo ya soko kulaba. Neba. Abe walusimbi, Lancaster, Los Angeles, California. Mwe bale kuiwa umu mimi. Oye mami jali ya afumbe mereo, mama Amerika walimu vale. Wamanyotia. Machampioni mavini wavera, Abubeka Murumba. Wamanyotia. Oye na Abubeka Murumba, inange na jiri yako, ubadechi na awo. Abubeka Murumba, wanagi, yesimbi yeo. Bale mwuronde muyuna. Oh bambi. Abubeka Murumba, yaliwa mauli, yaliwa observer. Ngaage na beka katabera van nice. Oh. Beko okay. Sajja munene muwagufu. What? Bajjamua. Ebyebyo. Ne mukasa yabaddewo mukasa Mike we Houston. Bambi tubabuzizako. Naye yesimbyewo. Okay. Mukasa nina Mike bwato bwiyita. Akaluluka jamuwe bwandabye emperekeze bebana bawe. Emperekeze zemulage ekiwale kito je kipege galo. Ekyo kyawala kya Bridget. Flower girl, then the pet boy. Echo chokole kenye nyole kino lugambo naye ngate kitufu che chara cha Bridget yazala mu mukuru oyo ejo kyade kitunange kitatunula kifana na daddy era abana abo bola byemperekeze neze ento myaka 8-10 era abana babwe omwami obadde osani dom chalo mukube embaga kakati senga justin nantu mengategeka ekivulu bachita
amalobozi mu kisenge ko theater la bonita ekivulo kyajjuzizza abantu abangi naye nga gwe yakiguzala bikamuwa sente etiri yalabbi ku sente ze yayodde wakoze sente nyingi ku munno amwamwongeremu ate n'abasajja ade batukubira nti nga tewagenze kati nantume n'agenda atulaga omwami we amaze bange ddene nga tumunonya bawe yaani wanji yalazani bawe n'amutulaga musajja omunene muwaggufu n'aga nti ono kafulu ate nti kubanga ye bulijjo ayiga ebyasenga nti asula mu kisenge kiki bulijjo mumubuuza wabula musajja munene n'akubawo ekigambo ekine kitasobodde kutegeera ono kacakatukatukepe myaka mwenda gy'amazenga atwikikikopatwa atoze malobozi mu kisenge yogera etuwulira anti kiekyo kati nze njogere nti anti yagambye nti kati nantume bw'atandika okwogera nayo byayogera obimanyi kati bba wa nantume oyo yakamuzaalamu abaana bataano asiba kiki ebyo mu kisenge mumubuuza nnyo ebintu ebyo asomesa munne ebyomu kisenge oba ono omusajja oba ono nantume tetumumanyi balina abaana baabwe bataano bambi bwe bulungi abantukikola bulungi balina abaana baabwe bataano weddu awomanyira nti senga wabakuwa amagezi onakwosinzira abanantume n'omusajja beyazaale walala ebyo situgambe be balina abaana baabwe ebyo byagaana kati sooka olabe asembe eno bamuyita Latifa talina lugezigezi asula ntebe ng'atudda wewe tampisi kundi byebyo Ekigendererwa ky'okutegeka sheno oba erinnya lya shona gitumye amaloboozi mu kisenge ng'amaloboozi mu kisenge tuzze kuyamba naddala bantu bakulu bakyala n'abaami olw'ensonga nti ebiseera ebisinga abamu baddira eddoboozi ery'oku mulimu n'alitwala ewaka bw'aba makanika oba muzimbi oba mubazi oba muvuzi wa bodaboda gy'abeeramu bamubanne ng'akaayana n'atwala eka n'alyogera ne mukyala we kati ky'oba olaba n'asazeewo okuteekawo eddoboozi amaloboozi mu kisenge mumpadde amaanyi nsirise bijje mpakayimba abasajja bantumye bina nje nibiro z'olukaluuzi bakutula baagala nto baze zitasumbuwa webateme ekiro ne zifuula yazze buto kamekapo kalungi kakati omusajja bamuyita Patrick Sendawula oyo gw'olabye yakuma nantume bani Abtex ne Bajjo baabatadde oluvannyuma lw'okusalawo nti beba MC b'ekivulu ng'ate bulijjo bwe bakiranga bagamba nti Bobi Wine balina be bamuteekerateekera kuba banneebe naddala Bajjo abaga nti gwe wabulawo Bajjo yakoze bubi yatya nnyo olwatuusa polisi muga yingiraawo tukusibe n'ayingira nga tatawaanyisa ate ofunako n'Abtex yalabakolulimu yalabako luli yalabako sookola bi ekikyabane ky'epukulu kyeggulo ennamboole kye bayiye wankulukuku naye nga sokola bino ebiddirya tube bagambe kuba ebintu byabwe nabo birabika omuzindaalo tuzze mukyekukulu nga bulijjo naye kirabikira poliisi ekoze ebintu byayo neggala emiryango naye ngaate abantu badde bazze badde benjja okubeera mu kifulo kyabe singa omagamaga ate magamaga kiki ekigambo
bayina ensonga ze bamulugunyako ku poliisi bagende bagiwaabire zijja kubayambako nange naye gwe buli kaseera wanabeerawo nga tusiba ku poliisi kale nze mmanyi Bajjo tebanjagala naye nze Embagala kuba tuli mu indasitule y'emu. Ayogedde ekigambo ekituufu. Oyo asembyeyo ebbalamu era yakoze nnyo Bajjo ku jinjaludi poliisi eggulo ne Saalongo Erias Lukwago Lord Mayor. Ye looya wa Bajjo. Kati Eva Namulondo tasula. Ne Eva Namulondo ono wa Ebonyz. Tulage Eva Namulondo. Yomu kubana aba Ebonyz. Ne Lule wa Ebonyz. Bale te moto keyo ku stage. Bajjo takubonya. Saka moto katwali tuli yao kachikiri katuzi. Tumugamba. Oya kafumu tukamuye Lule. Wa Ebonyz. Na atanikia unga inaba kazi basatu. Okuli Flavia Namulindwa siye Hajjo ono naye akita mu byamuzanyo banaye zigaje yazanyanga Hajjo oyo Ivri Namulondo yazanyira abana abo bazanya atali yo wasubwa ate bazanya ebintu ebibange ebiri byo simanyo boyo tutampolingirawo wenyine oba tusibula mwana katusibule nenga tukoze ne timu ya Manyidala mwebale kuba wagira tukoze ne timu ya Manyidala na Kagwa Justin ya producer wa fe Kariango Simon abadde wonyo ku bifana nyi ku camera Nicholas abadde eri mu control room Howard nabitema tema wanya timu yo Faruk Sakozi Evelyn Mary Sawa kumsumbua. Sawa kumsumbua. Elimia Masembe, Moses Nsubuga Jumba, Mary Nambwa ayo. Wayo mlala wa mita muzeyi. Bam. Muzeyi ali bachindi. Mukola omulimu gwa manyi nnyo.